nebaza mukama kubanga ali mu nsonga eno kuba mazima singa si mukama sandibadde wano kuba nasinza asinga okumanya omupiira mu Uganda wadde nze omu kuba singa naye sinza asinga so nebaza mukama olwa opportunity eno nebaza buli mwaji baddemu nebaza Proline Director Mujibu Kasule kuba yani yampa chance okubanga nali ey'omupiira mbikoye nampa omukisa nenziramu nenwana okubeera nga mbeera mu shape ennungi nzaani siti nebaza buli muntu abadde mu nsonga eno stepping stone ndi Botswana gikozesa nga stepping stone kuba eno si final destination nkyalina okutambula amawanga amalala muganda wange era nga mukama nga mwali mwene ensonga era nga nendala agenda zibeeramu nkyalina okutambula amawanga amalala era nkyakola nnyo okulaba nga mba wano okufuna ekisinga mali nga mukama yemugezi wange buli kimu kisoboka era nja kukituukiriza goolo yange eyokusambira mu top league mu Africa oba mu Europe so nebaliza ddala mukama okuba nga ndiwo ne Botswana era nga mmanyi nzize ku ttiimu eno kujongerako competition y'amaanyi nkompetinga ne team captain n'abasambi baludde mu ttiimu naye nga omanyi mmanyi nze nsinga era nze buli wembeerambeerawo nga mmanyi nze mutwe gasookebwako so nja kulwana n'okulaba nga nfuna starting slot eno era nja kulwana nnyo okulaba nga ebirooto byange bituukira ebyokweyongerayo nebaza mukama okuba mu nsonga eno kubanga nzaani ddala covid yatuyisawo binyo natuzza emabega natta ebintu bingi nnyo ebibalo byaffe naye nga omanyi sigwa nga mumanyi kuba covid byatukuba nasigala ntraininga nga nfokasinga nga ndi mu fitness kyolaba omubiri gwadde nga mu shape sawa 4 naye ntwala omukisa guno okwebaliza ddala Director Mujibu Kasule kuba ne Proline Management okumpa omukisa bonna aba coaches Coach Kaweesa, Coach Issa, Coach Anthony Bongole, wamuna abalala bonna abalala teammates bange mu Proline okubeera nga tussa kimu. Yes, mbeebaliza ddala ne Coach Abdallah Mubiru okumwebaza kubanga yansanga lumu nga tuli mu kuziika nampa ebigambo ebirungamya omusambi nga omanyi oba guwangamu amaanyi naye nga naakugumira nga bakamugujjamu tukole ku Police FC. Nira amazima mbadde ngenda mu Police FC Coach Abdallah yampa omukisa okujja wonawe njagalira mukubira essimu nzije njoyininge mwebaza okumpa omukisa guno naye tegwasobosera nsonga wenabadde ngenda okujja ku Police ate nefuna omukisa ogutambula guno mulimu nga omanyi omulimu tegujja gokka mulimu guno gwajjibwa agent Pamita Vincent ne muganda wange Yakubu Rama much respect manager Dennis Prosper agent mukwano gwange muganda wange mwebazaako ensusu kuba singa siri wano mukama yeka yayinza okumanya naye singa siriye manager Dennis singa siri wano Prosper agency singa siri osanga singa siri wano wamu ne mukyala wange nakyanzibeira mwebaza nnyo okulaba nga omulimu guno ndi wano singa sibo singa osanga siri wano neyanziza nnyo neyanzirika.